Kkooti ewozesa Balyake Kololo lwe yasembayo okutuula bannamateeka ba Kitutu bawakanya ekya kkooti eno okukozesa muganda wa Kitutu ate ng'emisango yagiddiza Namisindwa. Kati olwaleero minisita n'abavunaanibwa abalala bakomye mu kkooti eno okulira okunoonyereza misango gino ekutuuse. Omuwabi wa gavumenti Jonathan Muwaganya ategeezezza kkooti nti okunoonyereza kwonna mu musango guno kuwedde era n'asaba omulamuzi wa kkooti asindike Kitutu mu kkooti enkulu atandike okubeera ennimba n'emisango egyamuggulwako. Wano bannamateeka ba Kitutu bawakanyizza okusaba kuno nga bagamba nti bakyalinda ensala ya kkooti ku kusaba kwe bateekamu nga bawakanya ekya muganda wa Kitutu Namboya Kitutu okukozesebwa mu kkooti eno ate ng'omusango ogumuvunaanibwa kigambibwa nti yaguddiza Namisindwa. Kino omulamuzi akkiriziganyizza nakyo era n'ateekawo olunaku olwa bbalaza Ssabbiiti ejja okuwa ensala ya kkooti ku kusaba kwa bano olwo omusango guddemu okulirwa ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi guno mu maaso g'omulamuzi Jane Kajuga. Sulaiman Sebuggwawo, BBS Telefina, Gambuze. Kale buli lwakuna tuba